Ate matuzo ensonga z'omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni okuyingirira ettaka lya Buganda mailo akanana bwe yavuddeyo n'alabula ate matu abatwala akakiiko ka Buganda Land Board n'abateeka ku bunkenke n'abagamba nti engeri gye badistributingamu ettaka lino si nnungi nabo ne bamwanukula nti bino byonna abikola ku divertinga bannayuganda olw'okubanga aina mailo akenda zeyeddiza ye ng'omuntu naye ate adivertinga bannayuganda baleme kubaako kye boogera baleme kubaako kye bakola ate mwatu ku nsonga y'okubanga yeddiza ettaka lino erya mailo akenda naye nga oliko PROJOURN Media kujukizamu nti Sheikh Luzi ate mwatu wali okubanga akukwasaganya ensonga zonna eziba ziganye gwayagala ogende bweru mu contactingeko nga biganye gwayagala ate nga mwatu oyina ebizibu ebyenjawulo Sheikh oyo mukoneko ajja kuba akuyambayambako basheki b'amazima abo gezaako ba contactinga obanyonyole embeera gy'oyitamu basobole okubanga ate bakuyambako mu bintu byonna ebiba biganye naye nga mwatu wabana bali Jordan magamba chemukola chamanyi nyo Abu Dhabi nabali wali Saudi Arabia muliba amanyi tubagala nyo nabali wano Dubai kotade nabali mugwanga elia Uganda chemukola chamanyi nyo na yenga ate mwatu ebya jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate mwatu ba bongedde omute kako akazito ate abaganda baba ite ba MPs ba Buganda Kingdom olwensonga nti bamugambye asoke yesonyiwe ettaka ery'Obwakabaka olwensonga nti omukulu ono yavuddeyo nagamba nti bano abakulu aba Buganda Land Board ate mwatu ate ba distributinga bulungi mailo zino akanana tebazi distributinga bulungi era betaaga okubanga bakweshoningibwa ku nsonga eyo Tibwabura bwati bwe yavaayo n'agamba ate bo ne bavaayo ne bagamba Tibwabura yesonyiwe ensonga z'ettaka lya Buganda olw'ensonga nti ye yezibika mailo kenda yazezibika mu linnya lya gavumenti naye ng'ate mwatu tanyonyolangako accountability yazo tanyonyolangako accountability yazo era mu mbeera eyo omukulu Kivumbi yavuddeyo n'agamba muwanga Kivumbi yavuddeyo n'agamba nti omukulu ono Tibwabura yeetaaga okuauditingibwa kweri ettaka bantu ki abali allocated eyo public land ate n'embeera gye litambuzibwamu olw'ensonga nti bino byonna yavuddeyo Museveni n'abanga ateekawo embeera ku Buganda Land naddala mailo akanana naye ng'alina kyaziba So, ku PROJOURN Media, ensonga z'ettaka zikyalibwe zityo. Zikyalibwe zityo. Tibwabura vayo na achuzinga, mengozi Buganda Land Board of unfairly distributing the 8,000 square miles of land. So, likinga, commentinga, era mwatu, or subscribinga kumukutu.